Ocha tambudde ne Kals TV mukwano gwange webali nnyo webalire ddala bwe sikwebaza ekyamazima banku lya zamanyiza naye katukkirize twongere okubanga lwakiri tulambulula ensonga nga tutunuulira bingingi ebyo ebifa mu nsi bye weetaaga mukwano gwange okuba nti olondoola bye weetaaga okuba nti omanya nange bye nkusabukkirize mmale okuba nti nkusimba obudde buno era obeere nga bwotyo mukwano gwange obitegeerera ddala tukkirize mmale okutwala mu ggwanga lya Ukraine kubanga amawulire getufuna mu kiseera kino geralikirizaamu naddala ku Ukraine yenkya bw'egenda okubeera ne bw'olaba nga abasajja ab'eggwanga lera sha tebakyefiirayo oba enteeseganya zibeerawo oba tezibeerawo abayaaye ekitegeere kisenga balina pulaani endala waliwo ebitundu by'eggwanga lya Ukraine ebirala ebiyinza okuba nga birugenda tugambye waliwo ebitundu by'eggwanga lya Ukraine ebirala abasajja bye bapulaaninga okuba nga nabyo batwala era omwaka ogujja 2024 waliwo ebiyina okutwala aliwa 2025 waliwo ebino genda 2026 waliwo ebino genda abazungu batidde nnyo ne bagamba nti kyetuva tulabanga Russia kati Putin ayinengeri ja mobilizinga mu ebikola n'amajja amayitirivu wega tyo kitegeeza ayine eki wallahi omusajja ayagala kutwala ggwanga kyolina okumanya banabana batuuse okwesiriwaza ne bagana okugenda mu nteeseganya n'omusajja naye getufuna galaga pulaani nenne bagamba nti Putin's new plan is to occupy my Ukrainian territory. Waliwo ebitundu ebirala sebo mugagga byayagala okubanga atwala kale katutambulire ka utumala okulaba ate ebitundu n'abakibino kubanga tegeera nti mu ggwanga lya Ukraine ebitundu omusajja omurasha bye yatwala byagwamba n'agamba bino kati byange yatwala ekitundu ekye Donetsk ekitundu ekye Luhansk ekitundu ekye Zaporizhia ekitundu ekye Kherson ebitundu yagamba bitekeddwa okubanga bifuuka part of Russian Federation akalulu kakubwa era ne kasalawo the same kakati batugamba omugagga olutalekirebeka lutandise okubanga lumuwoomera lufuuse nga Museveni Museveni yatukankabula wano emyaka mingi nga buli omwaluzo oba omusajja akuse naye omuyayi n'agambye Uganda etandise okumpomera okuva lwe yakyogera nti Uganda etandise okumpomera Museveni akula dda buto akula ayongera funa amaanyi akula tabuwasuubi nti aligenda akula ayongera kwegamba kufunya opposition okulaga nti polize nze omanyi baba n'enjawulo waliwo yakingamba nti goza Museveni yayawukana kinaamini ekyawukana nti amini yayogera nga Museveni tayogera nnyo ya amini yabanga open n'akugamba ngenda kuba president for life kati ne Museveni ayinza okubanga akina naye nga yetakyogera kati oli yakyogera ne mweraliikirira ne mwekandagga ono takyogera yakalakata bukalakas naye nga bw'oba omugezi gw'obala n'omanyi kati ono omuyaye alabika ayagala kutukutukirako kitegedde mukkirize mwe tugende mu nsi ya Ukraine tumale okulaba omuyaye kabala kakye amawulire getufuna galaga nti omusajja omurasha bw'amala okutwala ebitundu byatutte kaakati waliwo ebitundu ebirala ebirowoozebwako olutale engeri gye lwongedde okubanga lutambula nnyo abazungu ne baluggyamu nnyo Russia erusitaadinze nnyo ne sitaadinga nnyo n'abazungu nakiki bayinza okubanga bakola as a part of its new plan Russia eplaninga to occupy the entirety of Donetsk and Luhansk oblast and to advance to the Osikiri River in Kharkiv Oblast by the end of 2024 uliro muyayi kati jabaliro lutalo goli mukulubala ntikale senga bateso mu January wo mwako ogujja ngabiri ngangere kino chotegedde wa Museveni gwo mubalira nto ndoza 2026 tadda kati ato muyayi yini nakugamba nti 2027 waliwo abagenyi betugenda okukyaza nga president obwo bitegedde kati no murasha kubalira nti twagala 2029 wagwerako ngebitundu ebyo nabyo natwalira mu mugagwa osikiri wali mu Kharkiv twagala okubanga tubyeddiza then the next step of the plan bagala omwaka gwa 2025 ne 2026 will be to take over large parts of Kharkiv Dnipro Zaporizhia n'ebitundu ebibiri nanye kakati abasajja aba Institute for the Study of War bagamba nti amawulire gano kitufu gafulumye era nga batugamba this reported plan for the war in Ukraine okutuukira ddala mu 2026
It is in line with the continued Russian preparations for a prolonged war effort. Boba kugamba nti paka biri abiri mu mukaga nga Russia eri mu kwefuwa kubanga enyaga bitundu ebirala ebya Ukraine. Tulaba nga amawulire ago gakwatagana bulungi nnyo ne kye tulabako obulabi ku ddakiika eno mu ngeri omusajja omulasa gy'agenda maaso n'okubanga yeeteekateekeramu okweteekerateekera olutalo olujja okuwanvuwa. Abasajja abakulu bagenda maaso n'okubanga batugamba nti bw'otuuka mu maserengeta aga Ukraine, aga maserengeta is no longer priority for Russia. Kirabika nga abasajja abarasha amaserengeta aga Ukraine go tebagatunuulidde nnyo newankubadde engeri ekitundu ekimanyiddwa nga ekyekalisoni ekyo kye baatuuka okubanga bawamba omwaka ogwayita naye ate ne bakimala ne bakyabulira. Russia now only wants to stop Ukrainian forces from advancing towards Crimea. Kati intelligence bwetira nayo bwekireeta nti waliwo ebitundu bye beetaaga okubanga batwala naye ng'ebyo bigenda kuzibuwaliza nnyo obulamu eri bannaffe aba Ukraine obutaddamu yadde okusonga mu kitundu kye bayita Crimea. Inside information egamba nti Russia planning to occupy the entire eastern area to the left of the Dnipro River mu bbanga lya myezi asatu mu mukaaga, kitegeeza myaka esatu 2024 2025 2026 luliwe bali besubiza Russia okubanga bakoma kirabika kati baagala okubanga mukwano gwange basukawo. The river is then the new front, kati awe baagadde okutondawo front endala ku muggogo nago baberenga bagutwala era nga ne munnaku zino has become a center of the war akwegamba omurasho kulaga nti nago agulamuza. Kati bakugamba bw'otunuulira their growing defense budget sente ze bongedde mu byokwerinda abarasha, it suggests that it is preparing for a longer war. Abasajja bagamba era okusinzira ku bannaffe aba Carnegie Endowment for International Peace nabo bawandiise ku nsonga yemu ne bagamba Russia kati etuuka okubanga etunuulira ebintu ebyenjawulo. War economy eyongedde okubanga ekula and become more effective. Ne batunuulira abasajja b'eggwanga lya Ukraine nti bagenda kati abarasha ekibalo kyabwe nti buli mwaka babeerenga battayo abajaasi ba Ukraine emitwalo 10. Subhanallah, omusajja apulaninga byanaakuwambako ne baanaakuttamu, kitegedde nti 100,000 Ukraine troops to be killed per year. Buli mwaka battayo abajaasi ba Ukraine emitwalo 10 era nti 2024 US presidential election zigenda kuleta a new leader that reduce support for Ukraine. Echo kiyambe Russia okwongera okubanga bwete mukwano gwange funtula erinyirira egonza eggwanga lino erya Ukraine. Kakati awo n'otuuse mukwano gwange olunaku olwaleero, abasajja bagenda maaso n'okubanga bakugamba nti obudde buno kyandibadde kyamagezi nnyo bannaffe ab'eggwanga lya Ukraine okutandika okubanga babalamu bepimepime ku minzaani balabe addala senga bagenda mu maaso n'olutalo tebayinza kubanga bafiirwa bitundu birala, tebayinza kumaliriza ng'ate ne kibandibadde basobola okutaasa nakyo nga bakifiiriddwa. So ng'ate senga bagenda mu nteesigana n'omusajja omurasha bayinza okusevinga obuli ebyandibadde biyinza okubanga bifiirizibwa. Kati awo abatunzi batandise okubanga mukwano gwange beeraliikirira nga bagamba bwe kibanga kumpi n'emyaka tegiweze ebiri ng'abazungu bano abavugirira Ukraine bo nyini batuuse okubanga bakoowa watyase ng'omusajja atwaliriza olutalo myaka esatu dalagana amawanga g'abazungu ganaasigala nga gakyalemezzaako ekigere. Ne bagamba ffe tugenda sigala nga wamma tutambula naawe paka as long as takes nga badde boogera. Kaakati nno byebyo nzikankusiime busiimi olw'okuba nti oli mugezi nnyo gw'awaayo obudde n'ogamba k'otambule ne Kals TV.